Obusoga bulaire Kyabazinga afunye omubezi kakati nono achamude banansi olwengeri jainamu akanyiriro yona josinzide nkubuzako yona josinzide awebale nyuwe waledada kugubelele nti katika za fezo mzinze zo mugundo wakula chama nyinyo kugamba ntigena kumitimba gano jafejo na www.kampalamediatv.com Facebook, Instagram, TikTok ne mitimba gano jona tuyongira kubanga tukolera okufefeta yona josinzide mwana wa mama mwana wa tata amawulira agaliwo kakati era gagenze maso kubanga gachamula bannayuganda gwe ampuliriza nawe andaba ye Katukiiro wa Busoga owekitiibwa Dr. Joseph Muvawala wavuddeyo na yasanguza eri obusoga bonna ngawe bafunye kadulubale kalala omukyala Royal Highness Jovia Mutesi ngono yagenda okubanga afuka omukyala wa Kyabazinga mwana muwalone mbosera kalala nga bwogenda maso okubanga omulaba otekeddwa okukimanya nti ono muwala wa Stanley Bayoole nga RDC wa district ey'e Namisindwa n'olwekyo muwala wa RDC agudde mbintu bwatyo agenda kufuka mama wa Busoga Joviono gwenkulojera yasomera wali kusomero erimanyiddwa nga Namagunga era nga basaba ne banyabo yamaliriza okusoma mu Namagunga wetwogerera ddala mu mwaka 2015 ebbanga lyonna yavaayo ng'agenda maaso okubanga asoma ne oboolyawo ng'abasoma naye tebamanya kiki agenda kubeera era basaba ne banyabo okutuuka watuuse ku kkula lino erigenda okubanga limutuukako n'ebitiibwa ebinene kakati Katukiiro wa Busoga Dr. Muvawala avuddeyo n'akinoganya bulungi nti wagenda kubaawo embaga eziriko obugombe zimunyenya bitooke zimunyenya nsansa olw'omukaaga nga 18 wetwogera ku November 2023 era nga basaba ne banyabo wano Busoga we bugenda okubanga bufuna maama mu bujjuvu wakati mu bitiibwa ebingi nga emikolo gigenda kuyindira wali ku Cathedral y'e Bugembe ono muwala muyivu nnyo era nga abadde ajja yekuuma oba yetwala mu ngeri ey'okubeera eyewa ekitiibwa si ye muntu gwoga nti abadde agenda abaliga wano ne wali genda kukuleetera bingi kati gwekola ekintu kimu subscribe ngo sharing ngo commenting tuongere okubanga tukukolera ebijjuvu tubikutuuseeko yonna gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa tata yenze semaganda Moses Hope wa Kampala Media TV yona josinzide obusoga tubuyozayoza olw'okutuuka ku kkula lino nawe nno Jovia tukuyozayoza maama kaakano w'ekitiibwa mukama Katonda akuwangwize mu lugendo luno olupya lw'oyingiddemu ng'ate obeera maama omulungi eri obusoga mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala mbaleetera ebipya.